Bino bye birooto n'amakulu gaabyo. Omuntu okuloota nga weeraba bakuziika kitegeeza ki? Bangi baloose nnyo nga beeraba babaziika ate nga nabo we bali ebbali awo. Kale kino kitegeeza nti ebintu byo byonna biba biziikiddwa. Olw'ensonga nti oba oliko omwoyo w'okufa muyite walumbe, era oluvannyuma lw'akabanga ebintu bye wammanga bikufaako oba bifa. Emirimu gifa, ssente zifa, ng'omuntu eyali ayingiza akasente ssente zeesala. Obufumbo butandika okukyankalana nabo baba babuziise. Jjukira nti baba baziise ggwe wenna. Pulaani zo zonna baba baziziise. Buli kimu ky'oba olina kiba kiziikiddwa. Abamu babazirika n'obwongo ne babeera nga tebakyalowooza olw'omwoyo w'okufa ono. Era we weetegereza ennyo, buli w'obeera olaba bintu byakufa n'ebirowoozo byo bibeera bidda mu kufa. Era otuuka ekiseera ennaku n'ekwambala, ekiwuubalo ne kikwambala olw'embeera. Okukakkana nga n'ebirowoozo by'okutandika okwetta bitandise okwambala. Bw'oloota ekirooto ng'ekyo nga bakuziika, saba nnyo essaala nga weggyayo mu kinnya ekyo, kubanga teri mufu aweereza Katonda ate teri mufu akola. N'olwekyo subscribinga era ofollowinge, obuuze n'ekirooto kyo kijja kuddibwamu.